ani yawamba Uganda era eyinza kununulwa etya? Kakati nno ekyo kibuuzo mu bannayuganda abamu balabanga Uganda ebintu ebitambula normally tewali buzibu, so nga ate abamanyi ebintu abasobola okubeera nga bannyonnyola naddala abasobola okunnyonnyola republic kyeki. Bwe tuba twogera ku Uganda nga republic kiba kitegeeza ki? Kati abo basobola okutegeera oba Uganda yawambibwa oba teyawambibwa. Naye omuntu yenna nga tasobola kutegeera nga bw'owulira the Republic of Uganda ne mugamba nti tulina sovereignty yaffe naffe tetwetaaga ba foreigners kubeera nga batuyingirira, bayinza okuba nga tebasobola kulaba bintu mu butuufu bwabyo. Kale nno munnange bwe nti bwemekwesese olunaku olwaleero anziguse sikyayogera nnyo ku ovakkedo kubanga omuti natemako amatabi kwegamba nga gukuze nnyo nga ndaba tegukyabalaba evakkedo binene nentemako amatabi ngamba owange kantemeko amatabi gano gaddemu galuke buto nsobole okuddamu okuba nga ndya ku bivakkedo ebinene. Kale omuti guli awo amatabi gaddako mpola mpola bwe gato gwabalabalayo obutonotono naye tegundetera kwewaana. Kale yennaku gye nnina era asobola okunkubagiza asobola okunkubagiza kuba nnaku y'amaanyi. Okay, agamawulire si malungi ku saidi yange mekwesese newankubadde nga munnange bagamba nti kyosimba onaanya kyokola ki kyolyako ettooke. Kakati ani yawamba Uganda kyenzize okwogerako olwaleero era Uganda eno eyinza kununulwa etya? Biki bye tulina okuba nga tukubamu ttooki tusobole okutegeera ddala Uganda yawambibwa oba nedda? Kubanga abavubuka bangi engeri gyekiri nti abavubuka banoonyereza nnyo, abamu basobodde okutegeera ekintu kino, naye ate osangayo ababuyabuya n'abantu abakulu ababuyabuya ng'ali awo ajoboja bujoboja tasobola kunnyonnyola bintu mu butuufu waabyo, ali awo ye akeesa lukya nga nkoko ya mutamiivu, ye wali nno nga mubuyabuya ate nga asobodde okubeera nga obaggulawo akaduuka wali mu ttawuni n'abeera nga asobola okuggulayo okwo kadduweeti, obumotoka budduweeti mubumanyi. Muganda wange abo bazibu nnyo, oba abo abalira mu mivuyo egya sisitimu eyavunda nga bwe ngenda okubeera nga nkunnyonnyola, abo babeera bazibu nnyo. Naye nga tetunnaba kubeera nga munnange ate tumanya republic kyeki. Njagala omanye nti aba Amora Beauty bano bavuddeyo okukakasa nti olususu lwo lusobola okubeera ku nakyo ate nga enkanyanya tolizirabako oba okuzikugjaku. Bwe tuba twogera ku nkanyanya tutegeeza bukadde. Kakati bano balina shea butter ali organic ne oils endala zonna z'osobola okuteeka ku lususu lwo nga ziri organic nga bazijje mu bintu ebyaffe eby'obutonde beba Amora Beauty. Kati gwe ayagala shea butter mu bungi bwonna bw'oyagala ne bw'oba oli wabweru wa Uganda basobola okutuusaako. Kati basobola okunnyonnyola kubanga lisiti ennene ennyo ey'ebintu bye balina bye bakola. Nze bwe ntandika obbinnyonnyola essaawa eno nnyinza okusulawo. Naye nga aba Amora Beauty muganda wange ennamba yaabwe bw'eri awo ku mboozi zaffe wano ku Uganda at large, just bakooneko ng'ogamba bye bukadde. Obeera ku nakyo skin bw'ogitunulako, skin y'amamashurayimu bw'ogirabako olabira ddala nga otula kumulumako kifi. Ofuuse musezi ate awo kumulumamuko ekifi ku ttama. Naye kwegamba ngezako kulaga singa mbadde nsobola okukozesa ebigambo ebituufu eby'abantu abamanyi ensusu naali badde nkunnyonnyola, naye nga mu butuufu
aba Amora Beauty balina solution ey'obukadde, ekyo kye nakakasa. Kale aba Maintenance Palace nabo balina solar eza buli kika, balina solar panels okuva ku katono paka ku esembayo bunene, gwe ne bw'oba oyagala ku connectinga kyalo bajja kikukolera. Balina ebyamazzi n'ebyamasanyalaze byonna beba Maintenance Palace. So kyokka ate balina ne ttiimu ey'abakugu mu nsonga ezo, oyagala kukola oba kuteekamu byamazzi mu nnyumba yo, aba Maintenance Palace bagusobola ogw'omulimu. Oyagala ku connectinga solar oba masanyalaze babisobola byonna, beba Maintenance Palace. Hillside View Apartments, zino apartments bazettanidde nnyo abantu kubanga zinyirira nnyo ate empeereza nnungi nnyo, ziri mu environment eri very conducive, zisangibwa ku Entebbe Road. Bw'otuuka e Namulanda, Ekitende oba e Kajjansi, awo wali amakubo agakutuusa ku Hillside View Apartments. Buuza bubuuza nti ejjanyi ku kyaki yewa. Kasita otuuka ejjanyi ku kyaki, obeera omaze okutuuka ku Hillside View Apartments. Just noonyaako katono nnyo, ojja genda okulaba nga munnange olabawo waggulu awo we wali Hillside View Apartments. Transport wabwerera okuva ku airport oba n'okumpimpi awo, okukussa n'okubeera nti balina wifi, compound nene, mulimu zitenti, otuulako ne wabweru, kugambye eri paradise. Dokita waali wano ku Uganda Atalagi, temufana birwadde, era gwe bw'oba oyagala ennamba ya dokita yita ku nnamba yange ensembyayo 73 ku WhatsApp. Nabagamba nti ennamba esembya 1015 ku WhatsApp nasooka ne njijjako eya MTN, naye bw'ogikubako kweri. So yita kweno esembyayo 73 yeri ku WhatsApp, nkuwe ennamba ya dokita, ate nga n'emboozi naziteekayo wano ku Uganda Atalagi. Kasi oteekamu dokita Kigwagwa oba omaze okubeera ng'omutuukako, ojja kakasa bwaki bamuyita Kigwagwa. Kakati munnange nzize this time okusomesa, this time nzize nga musomesa, kubanga oba oli awo bino ebintu byetaaga okutunulamu, kubanga teryali ligenda kubitubuulira. Bano abanswinswi bajja kubiteeka eyo waggulu, balina okubeera nga babyogerera eyo nti Republic of Uganda, the President of the Republic of Uganda, Yoweri Museveni Kaguta, nga gw'olowooza nti ddala mu butuufu ekigambo Republic bakiripresentinga mu bikolwa byabwe. Kumbe muganda wange toli mu Republic, oli ludda wa. Kakati natandise nga nkugamba nti Uganda yawambibwa. Kibuuzo, Uganda ani yagiwamba era tuyinza kuginunula tutya? Awo we tuli muganda wange. Kakati munnange bwe tuba twogera ku Republic, nze muntegeere yange eno gitwale nga gavumenti nga kogeze ensi oba kati ensi nga Uganda okubeera nga eyitibwa Republic, erina okubanga era bw'owulira ekigambo public, erina okubanga era public matter, kitegeeza nti ebintu byonna biba by'abantu. Okireera abantu oba abo abakulembeze baabwe bwe baba beerondedde, mwerondedde mmwe n'abakulembeze bammwe bwe mwerondedde nga mmwe mulina obuyinza. Oba nkunyonyodde bulungi oba nange ndi mukujoboja, okitegeera mmwe kati nga nze wano Uganda Atalagi ne neiba wange n'abalala, nga ensonga z'eggwanga tuzirimu butereevu mu kusalawo n'ebirala, n'abo abakulembeze baffe bwe twerondedde, ekitafaanaganako n'Obwakabaka oba omukulembeze omu ajja kati nga yasalawo buli kimu, kati nga bw'olaba Museveni ne famire ye bwe bagezaako tusalirawo buli kimu batuteeka mu Bwakabaka. Kakati mu Republic abakulembeze balondebwa bannansi, abo nga simbako nyesira citizens.
era nga tuyita mu kalulu. Kakati awo kiba kitegeeza nti tuba tulina okubeera nga tufokasinga ku nfuga ey'amateeka ne constitution. Kitegeeza nti awo tuba tutambulira ku nfuga ey'amateeka era nga byonna bikolebwa nga birambikiddwa mu ssemateeka. Bwentyo bwe nnyinza okunnyonnyola Republic mu bigambo ebyange, abalala basobola okubeera nga bongerezaako awo. Kakati muganda wange, njagala tumanye nti Uganda bwe tuba tutandikira katugezi ku judicial appointments, butya bwe balonda abali mu ssiga eddamuzi. Ekyo muganda wange kitegeeza nti bw'okitunuulira engeri gye balondamu abantu abo, ojja okukakasa nti crisis gye tulimu oba enjega eno gye tulimu, ebintu bye tulimu kati akatogo, engeri gye governance oba engeri gye batambuzaamu ebyobufuzi mu Uganda, engeri gye batufugamu, toyinza kugamba nti nno biri accidental. Bino kitegeeza babipulaaninga bwe batyo okubeera nga buli kimu kitambula, kubanga gwe bw'otandika okubeera nga essiga eddamuzi olikwatamu. Okitegeera obanga abamanyi kano akagumba ak'oku mugongo kano ka spinal cord kano, obeera nga akagumba ako singa kafuna obuzibu oyinza n'okulemala. Okitegeera kakati bingi nti essiga eddamuzi olaba nti Museveni yabalonda era obuyinza obwo yabulina era baliragira okukola ekyo kye baagala likole, kiba kitegeeza nti muganda wange babeera nga bakutte ku spinal cord ya Republic. Kyenakunnyonnyodde edda, babeera nga bakutte ku spinal cord ya Republic. Naye mu bino bye nkunnyonnyola kiba njagala obeere nga oddamu ekibuuzo, ani yawamba Uganda era tuyinza kuginunula tutya? Awo njagala bw'oba ofokasinga nga bwe weddamu, kubanga saagala ate kubeera nga byennyumya ate byenziramu. Njagala ompa omukisa nkumalireyo, tuleme kubeera nga tukirwako nnyo kuba tulina ebirala eby'okwogerako. Kakati ekibuuzo ne kiba nga tekikyali oba Republic eri mu bulabe, naye ekibuuzo ne kiba nga kati kizze ku kubeera nti ddala mu butuufu ekigambo Republic kikyakola amakulu oba yo Republic weeri? Munnange mu ntandikwa y'omwaka guno waliwo sikoola omu Dr. Busingye Kabumba yawandiika n'agamba nti Constitution is effectively dead. Constitution ssemateeka wa Uganda, nze ekigambo kye nateranga okukozesa wano oba kye ntera okukozesa nti Constitution yasigala nga skeleton. Omanyi ekyennyanja amagumba ago ng'ogaggyeko ennyama gonna bwe gatyo, kati ssemateeka waffe bw'atyo bwe yasigala. Kakati kino kiba kitegeeza nti amaloboozi mu mateeka nti oba amaloboozi ag'abannamateeka tegasobola kubeera nga gakyusa institutions
bannamateeka bagezaako kulwana nga bwe baagala, kubanga buli kimu ekigenda mu maaso kiba kukira eri ku backbone gye nakugambye nti bwe bakwata Musiga Eddamuzi babeera nga bakutte ku backbone eya Republic. Kakati kitegeeza nti bannaffe abakwasaganya ebyamateeka ne bwe bawoggana batya baba tebasobola kubeera nga barevivinga institutions abali mu buyinza ze baamala edda okubeera nga bamalamu amaanyi ate nga bakikola steadily. Kati ba lawyers bwe balekera awo oba bwe baggwamu amaanyi, bwe balekera awo okwogera oba bwe baggwamu amaanyi oba bwe babasirisa nga bw'olaba kati Ssemakadde yadduka kiba kitegeeza nti crisis enjega eba emaze okudipeninga, eba emaze okubeera nga muganda wange etumira ffenna nga tubbidde muki mu bwannantagambwako olwa dictatorship wannakyemalira buba bumaze okubeera nga butuumira, kuba kati balooya nabo jjukira Essiga Eddamuzi lyakwatibwamu dda baali kubadde empiso, vampire yalikola ki? Yali luma lyamenka dda. Kakati Uganda nti okubeera nga esigaza ekya Republic ng'ekibuuzo nti ddala ddala Uganda ekyalina ekitiibwa ekyo ekyokubeera nti eyitibwa Republic, erina constitution, erina zikkooti weeziri ne parliament weeri, naye internal logic eri ku bikukujju. Okitegeera nti munda mu kyo ekifaananyi ekiri munda ekitali kino ekyokungulu kye mulaba tulina constitution, tulina ssemateeka, tulina kkooti z'amateeka, tulina palamenti, bwodde eno ku bikukujju oba munda mu yo ebintu biri kifuula nnenge. Kakati ekyalibadde kibeera Republic oba eyalibadde ebeera public system nti abantu mu kwogerako bo nga bakiraba nti obuyinza wano e Uganda bukwasaganyizibwa bantu privately, so nga ate tusuubira okuba nti nno obuyinza bwandibadde bubeera mu bantu, resources nazo oba emikisa gyonna mu ggwanga n'ebyobugagga by'eggwanga byennyini nnyini nabyo ababifunako batono, biri distributed selectively. Accountability eri uneven. Si buli muntu nti ajja kusobola okubeera nti avunaanyizibwa ku ekyo kyakola oba kikosezza abantu oba bbye ssente. Batono abajja okubeera nga bavunaanibwa oba olumu baba n'abanyampi. Public debt, ebbanja lye batubanja nga Uganda, byonna byonna bino tebigabanibwa kyenkanyi. Ojja genda okwesanga nti public debt for example Uganda bagibanja ssente empitirivu. Juzi nawulira bagamba nti ziri mu trillion zisoba mu 130 zibabanja Uganda. Kati public debt nene nnyo, naye gojja okwebuuza nti ffenna tusasula abazirya abazeewolayo eri bazibba ne bazirera ne bayiriira nga bazeewoledde mu kubeera nti bagenda kukola nguudo, bakozeseza palamenti, bakozeseza kkooti ne bayisa bye baagala
era sente ne bagenda ne bazinonayo ne bazireeta nga zizze kuzimba malwaliro, zizze kuzimba nguudo, masomero, UPE, biki. Oli najja n'akugamba nti twetaaga oba obuwumbi bwe butyo, oba trillion bwe ziti okusobola okulabirira ba refugees. Kennedy Museveni yakyogera emabegako. Temwakiwulira? Okulabirira ba refugees. Naye ng'ate waliyo abasomera mu miti, waliyo abakola ki? Kakati ebyo ne birabika nga nabyo nga bw'olaba kati Uganda bwe yakkiriza okubeera nti baleeta America edamping eno, abantu beegobye eri. Ebyo byonna babikozesa okubeera nti bafunirako ssente. Ekisooka. Ekyokubiri, okwenywereza mu buyinza nti Uganda nanti emu ku nsi ezaaniriza ba refugees, biki bwe bityo. Yonna manipulation. Kakati nkugambye ebyo nebeera nga esigadde nga shared burden. Titugabana kyenkanyi. Public debt, accountability, resources. Wano bagamba eri mu Ankole, bagamba nti Abahima bwe tebasasula biiru z'amazzi. Nawana e Kampala, in fact nze nabagamba aba National Water amazzi genge bagasaleko kuba nagenda okulaba biiru yaabwe tekwatagana. Newankubadde nga balinga tebongerako ssente nnyingi, naye nga nze bwe mbibala ndaba ne bwe bagamba nti bakubanja emitwalo kadoze 15 n'okwata emitwalo 15 n'ogisasula gyonna, era banguwa mangu okulaba nga bagikola ki, bagitoopinga eddeyo waggulu. Naye ne beerabira nti ate ggwe ewaka temubeerawo. Ewaka temukola ki? Temubeerawo. Ne bw'oba gwaliwo bw'ojja mu mikwesese n'okola by'okola ng'ovaawo ogenda. Nga weebuuza amazzi ate ani agakozesa? Amazzi ate ani agakozesa? Kubanga gano amazzi agamu aga National Water temusobola kuganywa. Amazzi ge tunywa tugajja, waliwo oluzzi oluli awo olw'omudumu. Kati olumu baleeta n'amangi mu bidomola ne tubeera nga gali tetugakozesa, kubanga oli omuvubuka agaleeta amanyi okusima ebidomola ng'oba 7, 8, 10 ne babiteeka awo. Okitegeera? Kati eri mu Ankole nga bagamba nti n'amalwaliro ge bagendamu bali Abahima malala n'Abatuusi, kubanga abo eri bali wamu bwe bati mu Ankole. Era be baakwata emiggo okuba Kyagulanyi nti biiru zikitegeeza zino ez'abano bazisindika ku bali. Okitegeera? In fact nezi transformer, ng'olaba Uganda kati tulina ekizibu ky'amasannyalaze. Transformer zibeera zikuba buli kaseera, zibeera ziwuuma. Kati bagamba nti transformer ezaaliwo nga UEB ekyaliwo, Bungereza ye yazituwa, naye teyazituwa na buuyi. Kati bwe bagenda babikyusa mu privatization yaabwe, babivuluze. Kati transformer ze baleeta bazijja China. Kati teri amanyi oba transformer wakati osobola ogenda China n'ogamba nkolere transformer ekika kino bwekiti. Kati ndowooza bakola ziri eza ssente entono ennyo, naye ate nga wano ssente z'omuwi w'omusolo era kwe kuva ne public debt okubeera nti nnene oba bazeewoze oba bwewozi, eri nga oyinza okwesanga buli transformer eri baba bagiguze buwanana, naye in actual sense nga bagiguze obusente butono nnyo. Kati bazireeta eno ne ziba nga bakateekawo ompya n'ojja bbulu ne bagijjawo ne baleeta endala. Kati ebintu bwe bityo kyentegeeza. Naye ate nga ezaaliwo origino kigambibwa okuba nti nno baazitwala ne baziteeka ku zifaamu zaabwe. Ono bwino mujja kwabo abaali bakola mu UEB, naye ate era nga bakyalimu ne muziwumeme abamu, kubanga bataata baabwe be bamu ku abo abaasooka mu UEB abaali bamanye. Kati abaana baabwe abamu ku abo bwe baafa baakola endagaano ne gavumenti nti abaana baffe temubagobanga, kubanga be baatandikawo nga bamanyi Kampala yenna, omuntu omu gwe mmanyi ng'amanyi Kampala yenna buli transformer weeri yali w'amaanyi nnyo mu UEB ng'ekyali UEB. Kati n'olw'ensonga eyo abaana be bakyakoleramu, naye era basajja batto bali awo bakyawalampa bikondo, tebalinawo mirimu gy'amaanyi gye baabawa, bakyawalampa bikondo bwe batyo bwe baabalika, era lwakuba nti si ba DNA. Singa baali ba DNA baali badde banene, n'ekirala lwakuba oba oliawo tebaasoma nnyo, naye ate amasannyalaze osobola okugategeera obutegeezi
era n'obeera ng'oli w'amaanyi kubanga biri era bya bwongo okusinga biri practical. Era ba engineer be baleeta abaana baabali babeera beebuuza ku bano kakati wano kiki bano be bababuulira ebyokkola naye bano tebabakuza okitegeera. Awo Uganda bwe tukagwira twagala bali abaasoma ebiri irrelevant kati ne babaleeta ate mu biri practical nga abalimu babasinga n'okubimanya naye ng'ate bali be bakulira bano. Kakati munnange eyo tuvuddeyo tubadde tuli ku even distribution tugamba okubeera nga tugabana kyenkanyi. Waliwo abatagabana nga gwe beewola ssente naye mmwe ze baba babeewoze mmwe abasasula bo tebasasula kubanga era ne resources endala be bazeddiza. Kakati awo nduddewo nnyo nti judiciary bwe tuba tugyogerako nti republic erina okubanga yeesigamye ku bwetengerezebwa essiga eddamuzi. Republic kikulu nnyo okubanga yeesigamye ku bwetengereze oba independence oba an independent bench nga appointments okulonda katugeze okuwa emirimu obuvunaanyizibwa musiga eddamuzi tewaliiwo muntu nga bw'olaba Museveni teyalagira era nga walina okubeerawo enkola ennuŋŋamu nti abantu bano balondebwa batya. So tewaliiwo nti influence ya patronage oba intimidation okutiisibwatiisibwa nga waliwo okugamba kalabalaba bwabwe nga balaba Museveni yabayita ogenda okulaba nga Ssaabalamuzi avuze emmotoka agenze mu State House. Oba political calculations nti ebibalo byabwe mu byobufuzi ate akazito ne bakatwala ne bakateeka ku ssiga eddamuzi. Kati kitegeeza ebyo byonna byonna bwe biba bwe biri kooti eba erisikinga okubeera instrument ekozesebwa bannaffe okusinga okubeera ng'ekolera abantu oba ebigasa abantu kubanga jjukira nti buli kintu kyonna kyonna amateeka mu kugannyonnyola kitegeeza nti kooti yeekola interpretation era buli kimu awo. Oli ayagala kubbako ttaka lyo alina ekyapa kya kicupuli ng'olina ekiri origino kitegeeza nti kooti eba ejja kuba eri independent. Naye bw'abanga musirikale baga nti agoba abantu ku ttaka ajja nammundu n'ajja n'emmotoka eziriko ennamba za gavumenti n'agamba temulina kyakunkola nze nsobola n'okubatta. Enkeera ne batugamba nti bamuyise mu State House bateese. State House yamuyise bamugambeko owa DNA tebalina kyakumugamba nti munnaabo jjukira bali balina ID zaabwe era bw'agiragayo wali bw'ati okay kitegeera. Kakati nti kino engeri gye kiri nti kiri bwe kityo mu Uganda nti waliwo okutiisibwatiisibwa, waliwo omuntu alina remote ey'essiga eddamuzi era nga appointments za okulonda aba appointments okuwa abantu emirimu mu ssiga eddamuzi waliwo akinfluencinga. Essiga eddamuzi likozesebwa mu byobufuzi kiba kitegeeza nti gyonna gyonna emisango egikyalenjinga abali mu buyinza egyo giba bagibuzaabuza mangu awo era oyinza okwesanga gyo giggwa mangu. N'ebibonerezo bwe biba nga balina okusaavinga ebibonerezo biba bitono. Naye abo aboogera ebyo gavumenti oba ebikontana ne gavumenti oba abavuganya gavumenti egyabwe emisango gikeereyezebwa oba gwe omunaku owa wansi emisango gwe gulina oyinza okwewuuba mu kkooti
oyinza okwewuba mu kkooti muganda wange okusobola okuggusa ensonga eyagendera ku musango katugeze babba ettaka lyo, oyinza okuddayo ku poliisi okubuuza ku nsonga eyo ne bakuyingiza munda kyali kibaddewo okwo, oli baali bamutwalako ettaka lye, bwe yaddayo bamugamba ojja kukomawo, yagenda okuddayo ne bamugamba ayingire mu kaduukulu okukakanaga bamufuna na musango akutta muntu ku kyalo ekiddiridde. Waliwo omuntu eyafiirayo, kakati ono ne bamuteeka ku musango ogwo era bagenda okumusiba, agenda okuvaayo ng'ettaka lye baalitwala dda nga talina nawe atandikira, atya n'okuddayo mu kkomera. Kakati ekyo ne kireetera abantu okubuuza nti oba okukeerezebwa kuno delays nti ziri administrative oba ziri deliberate, nti obunafu musiga eddamuzi, challenges nabo ze balina nga bo nga tebazinaako nnyo control, oba bakikola mu kagenderere. Tuli kusiga ddamuzi omanyi kagamba twogera ku nsonga ey'okuba nti ani yawamba Uganda, tuyinza kuginunula tutya era baagiwambira wa, we tulina okubeera nga tukuba empiso. Simanyi oba waliyo empiso gye basobola okukuba mu backbone, kubanga kati siga eddamuzi ye backbone, kubanga ne bwe bayisa amateeka amafu mu palamenti kitegeeza nti ogawakanya oba ogachallenginga tulina kugenda mu kkooti. Kati Museveni bw'abanga alina omukono gwe obanga esiga eddamuzi alivugira ku remote nga ne mutabani we essaawa eno alagira bulagizi, kati naye yafuuka constitution, kyayogera kiyita buyisi nga tekiyise na mu kkooti na mu palamenti na buli wamu, kitegeeza tuli mu buzibu obw'amaanyi. Kakati munnange nti judiciary oyinza okugamba nti si ye yokka institution eri under scrutiny, gamba gye tuyinza okuba nga tukuba mu ttooki okusobola okunnyonnyola obuwambe Uganda bw'erimu, ani yagiwamba era tuyinza kugikola ki, tuyinza kuginunula tutya. Abatunuulizi bagamba bw'otunuulira a broader trend nti gavumenti engeri gyeddukanyaamu ebintu byayo, olaba nti kakati byonna bigenda byetooloolera ku bantu 1, 2, 3. Okitegeera state functions oyinza okugamba they are increasingly personalized, nti yalibadde nga public authority byonna bino bikwasaganyizibwa bantu buntu okusalawo ku bintu eby'amakulu. Ani awa ebiragiro? National resources nazo zennyini byonna olaba nti waliwo omuntu alagira nti bino bidde wano, kabibe ebyobusuubuzi oba katugeze Uganda ebirime byayo, olaba Museveni ebikwasa bakoddo bibi, ebyobugagga by'eggwanga byonna biri ku bantu buntu. Bwe kituuka ku kutunda ebyobugagga ebya Uganda wabweru wa Uganda, bino bantu buntu era ababigula babigula ku bantu buntu. In fact nakunyumizaako ne nkugamba nti waliwo omu ku mikwano gyange, musajja w'amaanyi, yannyumiza n'aŋŋamba nti ye yayogerako n'omuntu agula gold wa Uganda, agula emmwanyi za Uganda n'ebirala, n'amugamba naye mu ensi yammwe yabaaki. Bwe tuba yabuuza ng'abuuza bano balwabogo bamubuuzi baani bavaamu ne bagenda ebweru, ng'ababuuza naye kakati mmwe bagala kuyingira ddiiru, kati balina okusayininga empapula, kati ye asuubira okuba nti agenda kukola ndagaano na ggwanga, akola n'abantu. Bamugamba nti kiba kitya? Ne bamugamba nti eri ffe tufe abasalawo, ffe buli kimu, bali ffe aba bategeerera,
n'okuseka ne baseka bali bajega. Wallahi nkulayirira bwe batyo bwe boogera oli bw'atyo bwe yaŋŋamba. Naŋŋamba nti abasajja babeereyo ne baseka nga bababuuza bali nti naye nga balaba kugamba ddiiru ze bakola n'amawanga amalala katugeze oba nga boonogamba nti Brazil emanyizaayo nti process gye bayitamu okubeera nti bakutula ddiiru okuzigula nga balaba empapula za gavumenti n'ebirala bo nga bbo be beeteekayo be beefulontingayo era sente baziyisiza mu katugeze mu Bank of Uganda kuba kati yo bagifula banka yaabwe. Okitegeera mwe bakutulira ziddiiru bwe bityo bwe biri. Okitegeera kakati bino byonna biri personalized ate era byongera okubeera nga bibira personalized. Kakati muganda wange bino byonna biri exercised with public logic era nga national resources zonna bazimanaginga ne patronage. Bo bebalina remote eya buli kimu nti ffe tuli ero tuwoza buwoza Museveni juu bino bya gashumba byabeera Museveni juu ebyo Mukama Katonda. Kakati nti trend eno oba ekkubo lino ebintu gye bikutte nga bonoga kati nga bwe mbikunyonyodde nti biralambadde bidde eyo kabonero akalaga oba bukakafu obulaga nti byonna ebikolebwa mu Uganda kitegeeza nti obuyinza oba ebiragiro tubifuna kuva eri magye military power. Kubanga ba senior commanders bwe bakola public statements ku foreign policy ne nga tewaliiwo kubeesigama oba kusalawo kwa parliament nga babakingi ba parliament kiba kitegeeza nti waliwo shift oba enkyukakyuka mu kusalawo ani asalawo byonna ebyo oba okulaba ng'obuyinza kati buli mu magye kitegeeza nti kiri evident nti bino byonna babiconductinga militarily oba with military power. Ekyokulabirako nti tewaliiwo parliament lwe ligenda kusalawo ku magye ga Uganda gagende e Congo gagende wa Muhoozi alagira bulagizi ne batwala naye gaba gagenze kukola ssente ne ku bintu ebirala bingi nnyo nti ennaku zino Muhoozi alagira bulagizi kijuzi kati yagamba nti oyo agenda ku kalabba oli yatta abaana wali eggaba okero naye kooti yasazeewo ki nendaba ne minisita Balamu nga naye agamba bamuteeko firing squad bakole batya kati minisita ayogera bw'atyo mu democratic process tekikola era bw'oba oyogera ku republic tekikola bwe tuba twogera ku republic tekikola kakati awo munnange tuddayo ku nsonga yaffe eri ani yawamba Uganda era tuyinza kuginunula tutya kakati obuyinza ne bulabika nti kati buvudde mu formal institutions ne bugenda mu informal centers of influence. Okitegeera era nga bino byonna kiba kitegeeza nti tebikola makulu naddala bw'oba oyogera ku kigambo republic biba tebigatta. Kino bw'oba okinnyonnyola oyinza okugamba nti kizize kizimbibwa mpola mpola
gradually tekiri abrupt nti kigudde bugwi. Mubadde nga mujja muwulira ku Muhoozi project era ebintu birala bingi nnyo ebizze bikolebwa. Bajjawo ekkomo ku bisanja ne bajjawo ekkomo ku age limit, okitegeera, ne babaawo n'ebintu ebirala ebizze nga bijja bikolebwa. Amateeka ge bazze nga baleeta kati essaawa eno tuli ku protection of sovereignty bill gye baagala okuleeta mbu okukuuma ekitiibwa ky'ensi Uganda, naye nga kigenda kuba kyafekitinga kikujjako n'okubeera munnansi. Gwe nga munnayuganda kikujjako okubeera munnansi singa otegeeza olinnyeenyonyi ogenze bweru naye otuuse eyo bakugambye nti bannange maama wo mulwadde oyagala kumusindikira kasente, baagala okukola operation tewali budde. Ebyo byonna byonna muganda wange si byangu yadde n'akamu. Kakati institution kiba kitegeeza nti zizze zinafuyizibwa overtime, naye nga bino byonna byonna bannayuganda njagala okubuulira nti tebibadde abrupt, bibadde bikwasaganyizibwa gradually, mpola mpola. Bajja batukeketa mpola nga bwe bongera okutunafuya nga bw'onoddira ekyuma n'ogenda ng'okiyiwako omunnyo oyagala kinafuye kituuke kikutuke, oba payipu era etuuka n'ekola ki n'ekutuka, kubanga wagiteekako ekintu ekigenda kiginafuya ekigireetera okutalagga. Kati bano baatuleetera obutalavu mpola mpola era okukakana nga institutions ezo kati nga judiciary, parliament byonna ne bajja nga babikeketa kubanga executive ye eri mu mikono gyabwe. Naye kati institutions zonna kati nga judiciary eyali badde backbone eya republic ne bajja nga bagiwekeninga era okukakana munnange civil society nebeera nga yefeesinga constraints. Ffe abafuna obuzibu kitegeeza byonna byonna obuzito buggweera ku ffe ababonaabona. Kakati bwe twogera ku oversight bodies kitegeeza ziba ziruuzinze influence, nti okwogerako decent okuwakanya kuba kufuuse kuzibu nnyo era munnange okukakana nga result ye system egenda mpola mpola nga eruuzinga oba nga eremererwa enafuwa okusobola okubeera nga tuvumirira ebyo ebikyamu ebiba bikolebwa, okurespondinga ku ability yaffe to respond to wrong doing. Slowly tuba tugenda tugiruuzinga era system kati nga judiciary nayo ebeera weekend kubanga eri ku remote. Kakati mu mbeera eno environment eno erimu corruption, mu mbeera eno erimu enguzi, kiba kitegeeza nti kakati awo enguzi ebeera normalized. Era kyovudde olaba nga Museveni ye kennyini awa ababaka ba palamenti enguzi n'alaga nti nno kiri nnomo, ne basooka ne beewakana n'akakasa nti twabawadde ssente n'abawadde ssente. Kitegeeza enguzi kati ebeera olw'okuba nti kati constitution tekola, kkooti z'amateeka tezikola buli kimu tekikola, be bakola, okitegeera be basalawo. Kitegeeza nti basobola n'okulegalizinga enguzi era n'ebeera normalized, okitegeera. Kakati awo obwesige ne buba nga tebuliiwo, tubeera nga tuli mu risiki y'amaanyi kubanga tuba tukkiriza nga ffe survival for the fittest. Kati nebeera nga nekubeera nga okusirika nga bwe bagamba nti asirise teyejjusa. Kati nebeera nga yo option gye tulina nga bannansi. Silence becomes a safer option.
nti osirike munnange sajja bajja kukunona. Waliwo neyateeka ku comment ennaku ezo nakebera mu comment section nangamba Uganda at large oli safe ku ebyo by'oyogera tozoolaba naye kenyini nga tanze okuneeraliikirirako ti muganda wange my brother are you safe ku ebyo by'oyogera okitegeera nga akimanyi nti abasajja bano tebagambwako kubanga kati essaawa eno kyeboolekedde kwe kulwa nga balondobayo abo baani aboogera abalabula abantu be baani yaani oyo okitegeera kifule namba zange nziteekawo abo basooka ne bakkubira abaga ne kati mbakoze eki njogedde ki bannange bali bankubiddeko si mulundi gumu seebiri olwo ne yankubirako namukolako sitoole nangamba muganda wange soka nantiisatiisa ne mugamba kakati ontiisatiisa nkole ki kubanga nyinza obutajjogerako naye nenjiwa omulala n'ajogerako naye nga talina muno mu Uganda kyoyagala nkole n'amaliriza nga ngambe kale tuti kale gijjeeyo nyamba ogijjeeyo lwakuba yali ekwata ku maka bagamba nga bikwata ku ye na mukyala we oba na girlfriend kakati olwo naye nga munene ate mu gavumenti era nga kati mukuntiisatiisa awo nangamba kati oba oyagala ssente osobola okujja ntusinkana n'enkuwa ne mugamba saagala ssente naye kale bwe ntuuka e Kampala infact nali talakaayo eyo natwali tugenze kuziika ne mugamba we naatuuka e Kampala kale ngenda gikola ki kugamba kyanyamba olwensonga nti gye nali ewala mukuntiisatiisa alowooza ngenda gijjayo agenda okulaba obudde buzibye tevuddeeyo kati akawungezi nankubira kati n'ayogera ng'ali kaamu kati olwo tuteesa bambi ne mugamba ate otaka kunneegayirira nange ndi muntu ate nze sikola kifiiriza kale ngenda kugijjayo tofaayo bwe ntuuka e Kampala ngenda gijjayo era bwe natuuka ne njijjayo ne ngamba wayase waabwe kale be bamanyi kati tebagenda kulekerawo kwenyokeza wayase ate nange mba ndaba bamwetaaga kale mugende mwenyokese oba bakyanyokeza infact yangamba yo omukazi tali bothered nanga ndi omukazi tafaayo tali bothered naye nze kakati sezaala wange njijjayo naye yali anteka akakodyombo ngende nno ne ssente muganda wange ndeka kakati nti nkugambye nti bamaze okubeera nga batulemesa kati okusirika nebeera nga ye safer option tulina kugenda mu safe mode eya silence okusobola okwewonya protecting obulamu bwaffe kati kiba kitegeeza nti nno public frustration ey'engeri ng'eyo nga tumaze okubeera nga tusiikirizibwa tulemesebwa kiba kitegeeza nti awo tubanga abaresigninze awo public debt esente ebbanja libatubanja nga bannayuganda liba lyeyongera okukula nti teryayogera tusirika bo nga beeyongera kwewola ssente muleete ennaku zino sebo bamala n'okwewola ssente ne bazikozesa ne bannyonnyola luvannyuma mu paalamenti nti twawola ssente ne tukola kino kati paalamenti erina ku approvinga ze baakozesa bw'obadde okimanyi kati tewabaawo clear accountability for how it is calculated or used. Nedda. Tewabaawo accountability ani agenda okubuuza ti bannange kino kyakolebwa kitya zino zaakola zitya ani enguzi bannange gundi yabba ssente bwe ziti baazimuwa ani Amongo asigala akyasaasaanya nga bw'ayagala ssente mu paalamenti ng'akola mirimu nga sipiika naye nga buli lunaku ssente ezifulumira mu bayambi bwe ba aids be mpitirivu nga Museveni atunula butunuzi kyobula nabaga nti Museveni ate okubanga era ezo ssente baziyisizaawo awo nga bamugamba agambeko Anita Amongo kumbe ate era kennyini naye gegamu ku makubo mwayisiza ssente ze bamaze okubeera nga bafuna eri okitegeera kakati newankubadde nga oyinza okugamba nti tuba tukedde okubeera nga tudikiriyaringa oba nga tulangirira nti republic kyenakunnyonnyodde edda
nti nfu Uganda kwegamba yafa in terms of republic, of being a republic. Abatunuulizi bagamba nti wakyaliwo Uganda ekyalinawo ko functioning institutions, wakyaliwo ko institutions ezikyakola newankubadde nga effectiveness yaazo eri contested okusobola okukola ebintu ebivaamu amakulu, era still kuliko emisanvu nabo basanga obuzibu, institutions ezisanga obuzibu. Ba analysts abamu bagamba nti situation bwe bagitunuulira nga republic nti ekyasobola oba oliawo okubeera revived olw'ensonga nti eri bubeeze mu buwambe nti bakyasobola okuginunula. Tukyasobola okununula Uganda nti eri mu captivity rather than a collapse, nti eri bubeeze mu buwambe okusinga okuba nti yakola ki, yagwira ddala. Kakati kino kyandibadde kikola amakulu singa institutions ziba zisigaddewo nti oba oliawo in principle zisobola okubeera nga tuzizzaawo, zisobola okubeera restored. Singa ziba weeziri zisobola okubeera restored. Naye bo abasajja nga bw'olaba nti baagala katugeze okugyayo ebibiina by'obufuzi, baagala okugyawo opposition, baagala okugyawo buli kimu, bino byo biba bisigaddewo nga ndabanga abagezaako kubiggyawo obujja tutuuke ekiseera nga kaakati ekkooti tezikyasalawo, paalamenti terina makulu kubanga baagala tugamba nti kati tugenda tutuuka ekiseera nga ffe abantu abali mu republic tetukyasobola kubeera nga twerondera pulezidenti. Kati bwe tulonda ababaka bwe bagenda okumanipulatingira mu paalamenti nga babawadde ssente, bo balonde pulezidenti. Wakitegeera? Kati awo institutions ziba zikyaliwo nga zikyakola tusobola okuzirestoringa in future, kubanga ndabanga kati abagezaako kubeera nga babypassinga. Olaba kati nga Iran bwe kiri nti kati supreme leader ate bamulonda balala, president naye gyali eno n'ababaka nabo gye bali eno, ne waliwo supreme leader. Kati bano bagezaako tutwala mu bintu ebifaanaganako ng'ebyo, tutuuke ekiseera nga bo famire yaabwe baagisuumuusa dda, baagiteeka dda eri obwakabaka bwe buli waggulu. Kati mwe demokurasiya wammwe mu republic yammwe nga bwe mukinnyonnyola nga mmwe mulonda bino ebirala eno wansi naye nga bo eri bali untouchable. Oba okitegeera kyengezaako kunnyonnyola muganda wange nti musigale eno wansi kansala MP nga bwe mwagala, naye bwe mumala okulonda nga bali bagenda bwe mulonze nga batuuka mu paalamenti nga babakyusa timing na buli kimu, jjukira nti era babeera bamanipulatinze eno wansi, babataddeko ababaka ba NRM bangi nnyo, balina engeri gye babayisawo nga bangi nnyo, nga by all means ne bwe bagenda mu paalamenti nga n'aba opposition ne bwe bazira okulonda, aba NRM babala bamaze okubeera nga balonda supreme leader waabwe. Oba otegedde kye nkugamba muganda wange? Kakati reform proposals kati tuli ku ngeri gye tuyinza okukuba empiso republic yaffe esobole okubeera revived, esobole okudda engulu. Kati kwan tuyinza okufokasinga ku areas eziwerako, era nga tutandika na judiciary independence, obwetengereze obwa esiga eddamuzi eryetengeredde tulyetaaga, era wano tuba twetaaga obwerufu, transparency, twetaaga merit, era nga tubeesinga ku appointments
nga zino zirina okuba nga zikwasaganyizibwa mu ngeri entuufu nga executive tebyeyingirizaamu nga appointments ziri insulated from executive influence. Nti Museveni ne kabineti ye tebeeyingiza mu kulonda balamuzi nga tulina judicial independence. Kati awo tuli ku reform proposal tugezaako okubeera nga tukuba republic yaffe okugijjamu abo abaagiwamba. Jjukira ekibuuzo nti ani yawamba Uganda era tuyinza kuginunula tutya, okitegeera. Kakati palamenti kiba kitegeeza erina okubeera nga eddamu okufuna amaanyi okubeera okusobola okwekisazayizinga oversight role yaayo, okukola ogwakalabalaba era nga twetaaga okubeera nga strengtheninga scrutiny eya executive. Naye awo waliwo obuzibu muganda wange. Museveni ne baministers be kiba kitegeeza nti awo Museveni aba yeetaga kukwata ku nkoona batuviire tusobola okutereeza bino byonna paka tubeyogera ku executive okubeera nga ekwatibwamu palamenti nga esobola okubeera nga ekola omulimu gwayo ogwakalabalaba n'okubeera nga etunulamu executive ne kibeera nti bwe beemulugunya ku muntu nga ensonga si zaabyejo nga bw'olaba nitaamu kati abalina Muganza n'ebirala ebyo bye babaamu Katemba waabwe ne musajja waabwe Museveni ne bakazi be. Waliwo ne yaŋŋamba nti nekugamba nti temumanyi mu Uganda omuntu Museveni alina abasajja be ne bakazi be, basajja be ba Kiwanda ne bakazi be ba Amoro. Kati Oluganda mulutegeere. Kakati bano musajja waabwe Museveni ne bakazi be sakasi gwe babeeramu oyo tuba tujja kumuvaamu. Nabbanja ajja mu palamenti n'aba nga ayogera nga oba ayogera naki, okitegeera ng'akulaga ali waggulu nnyo ku sipiika era nga teri ayinza kumugambako awo bano basenyonya balaba nga bulenzi buvubuka, okitegeera naye ate nga boogera ebintu ebiruma abantu. Kakati awo tuba tulina okugenda ku civilian control of the military, nti amagye galina okuba nga abantu be bagafuga era nga kino kiri in line with the constitutional provisions, nga kugamba nga kitambuliramu nga bwe kirambikiddwa mu ssemateeka. Foreign policy, okusinziira ku foreign policy erina okubeera nga eri shaped through formal institutions rather than individual voices. Okitegeera nti ensonga za Uganda n'amawanga amalala butya bwekwatagana n'amawanga amalala zirina okuba nga zirambikibwa formal institutions okusinga abantu obuntu okubeera nga beeboogera. Kati muhoozi ennaku zino ku foreign policy yatukola ki? Yatusalirawo. Era nkugambye nti babeera batunda ebyobugagga byaffe e Uganda babitunda bo ng'abantu so singa eggwanga. Kakati nti proposal endala yandibadde ki? Twalibadde tulina okuba
ne automatic accountability mechanisms. Bakati omanyi waliwo abawakanya Kyagulanyi, saagala kufaanaganako ngaabo abawakanya Kyagulanyi nti ate ayo tasobola biki struggle nedda. Bw'ombuuza kati tukoze tutya, talina solution. Kati ndi mu kukonkludinga nkuwa eddagala tuyinza kuzzaawo tutya republic yaffe, obuyinza tuyinza kutubuza mu bantu, kyentegeeza. Era ne nkugamba nti another key proposal to strengthen automatic accountability mechanisms. Anti-corruption systems should not depend on political will alone. Wane Uganda, muganda wange mujjukira yali baali bano bakabanda ba Museveni ba Muhoozi aba PLU be baatwala ne basiba nga bikwatagana na Nguzi. Muhoozi n'avaayo n'atandika okudifendinga abantu be, naye ate atulimba nti yalwanyisa enguzi ennyo wano. Tuwulira nti abasajja be ba PLU bali involved mu drug trafficking n'ebirala bingi nnyo, naye bo tebakola ki? Awo ensonga y'ebyobufuzi ng'eyingiramu. Twalaba Anita Amongo wano abamunyegenya bagezaako okwekalakaasa abantu, Museveni najja n'amubaakinga. Kakati ensonga ezo zirina okuba nga zitunulwamu. Kakati bwe tutunuulira public finance, leadership codes, nti bino birina okuba nga munnange bitulaga butereevu ekkubo wa gitukwata, era nga batulaga butereevu butya ebintu ebitambula, ssente zisaasaanyizibwa zitya, abakulembeze batubuulira bintu mu butuufu bwabyo okusinga okubeera nga balalambala bakutte makubo gaabwe olw'ebigendererwa ebyabwe. Kakati bino byonna birina okubeera nga bikwasaganyizibwa naddala mu kubeera nti civic space singa ebeera eteekeddwamu ekitiibwa erabibwanga eri essential ey'omugaso ennyo, tulina okuli openinga civic space. Amawulire, civil society, aba independent actors, kati nga walaba basala bireete, bano bakola omulimu munene nnyo okubeera nti nno abali mu buyinza baba bateekebwako akazito okubeera nti nno babeera accountable ku ebyo oba ku buvunaanyizibwa oba abaweebwa. Kakati okulimitinga amaloboozi ago kiba kyongera okunafuya obunafu, kiba kyongera okunafuya obunafu oba obw'eggwanga okusobola okutegeera ebikyamu ebikoleddwa. Nti amaloboozi ageemulugunya oba agagezaako okuwabula tegasaanye kubeera nga gatuulibwako, nga olaba Muhoozi kati bwagezaako okubeera nga buli amugambako avuma buvumi, amutegeeza nga bw'ajja omukola kino oŋŋambako otya, obuvubuka mu palamenti bulinga buddiikuula bwe bityo, okitegeera. Kubanga eddoboozi lya Muhoozi litegeeza nti kakati tuli mu military government, tetuli mu civilian government, so nga ate ffe twagala buyinza buve mu magye budde mu bantu okusobola okutuukiriza amakulu ga republic. Kakati mu kumaliriza, kuba kirabika ntutta obudde bungi, Mukama Katonda
tuli mu essaawa bannange. Kakati kale nga mmaliriza nti zino zonna reforms oba enkyuka amakubo g'empadde ag'okuzza obuggya eggwanga lyaffe tusobole okuggyamu obunafu obwo oba kawuukoomi oyo, tuba twetaaga okubeera nga twemfasayizinga ddala obwetaavu bw'okubeera nga tukyusa incentives. Abantu abamu basobola okusiimwa olw'ebyo ebirungi bye bakoze, ate era incentives zisobola okubeera nga tugenda kuteekawo penalties ez'enkakali ku abo abalemesa republic okubeera nga yeeyongerayo oba batawa value republic. Nti corruption oba enguzi eyongedde okubeera nga etumbuka kubanga waliwo abantu obuntu bo abasalawo okubeera nti nno bakola ebintu ekifuula nnenge. So nga ate era system era ebanga ebasiima kati Museveni asiima abo abawa enguzi naye kenyini n'agiwangatula. Kakati singa tu alteringa incentives mu ngeri y'okuteekawo penalties ebibonerezo, kitegeeza tugenda kukyusa, tugenda kwinfluencinga enneeyisa mu institutions zonna okubeera ng'ekola ki ekyuka. Naye ekyennyanja bwe kiba kyavunda ku mutwe kiba kitegeeza kizibu nnyo okubeera ng'okizza engulu muganda wange kuba kitandikira ku mutwe kasa gutandika guba gugenzi. Kati Museveni yavunda, famire ya Museveni kuba bye batufuga yavunda, abo twetaaga ntukola ki nga tubajjawo. Naye mu byafaayo biraga newankubadde nga Uganda byonna kati ebiriwo biraga nti tosobola kugiyita republic newankubadde nga institutions bwe ziba zikyaliwo nga zikyakola nga tulina bwe tutandikira nga zonna tebazisse, kati nga bagezaako kubeera nga bakikola. Nkunyonnyodde nti kati parliament nga yeeronda president oba bana babeera bamuyita batyawo mu kiseera ekyo, tuyinza okuba nga tukyalowooza kubeera nga yeeronda president. Kati ate ne bagamba nedda ne bwe beeronze president kati ate waliwo nga bw'ogamba supreme leader nga bona be Iraq. Kati awo kaba kaweddemu, kitegeeza nti institutions zino kiyinza okubeera ekizibu ennyo okuzirikavaringa amaanyi gaazo kuba nti omukono gwazo gusobola okutuuka ku oli supreme leader gwe bageza kutuleetera. Naye nga ebyafaayo political systems zisobola okurikavaringa. Zisobola okurikavaringa, tusobola okuzizza obuggya. Kakati future ya Uganda nze nnyinza okugamba nti esobola okubeera nga yeesigamizibwa ku butya abakulembeze ba Uganda ne bannansi bwe bali willing oba bwe bali abamalirivu okubeera nga bapasuwinga reform nga bayaayaanira enkyukakyuka. Republic abagezaako okubeera nga bakyogerako bagamba nti tennaba kubeera ng'eggwerawo ddala, naye eri under strain, nti abasajja bagituulidde eri mu kiziiro. Kakati pressures zino gye zikoma okubeera nga zirwawo oba obuzito obwo obutuulidde Republic okubeera nti eribeera mu kiziiro gye bukoma okubeera nga bulwawo, nga tulwawo okubeera nga tuyimuka okubeera nga tujjawo obuvundu obwo, tuba twongera okubeera nga munnange tuli mu risk ey'amaanyi okubeera nti abantu abamu batandika okubeera nga babiraba ng'ebiri nnomo, nti embeera erina kuba bw'etyo nga bw'olaba kati bwe bagezaako okubeera nga bakulaga
nti ate Museveni ani asobola okufuga Uganda okuleka Museveni? Tewali. Kati Museveni bw'avaawo ate ani aba afuga? Mumuhoozi. Era bwe bityo ekyo bajja bakituzimbamu. Gye tukoma okulwawo nkugambye, the longer these pressures persist, the greater the risk that they become acceptable as normal. Obudde bugenze, embuuzi yaffe ewanvuye nnyo naye ebadde yeetaagisa, kubanga this time naze kusomesa lesson etera kuba ya ssaawa 2 oba eddakiika 4, naye lesson eba ya ddakiika 4, naye ku guno omulundi ensonga eno ya makulu nnyo. Lesson yaffe ewanvuye yiino egenze mu ssaawa 1 n'eddakiika ndowooza oba 10. Mukama akuume.